Kiguddewani. Nepolisi nga tetuyamba na kutuyamba ngo osali awayimirira mutumya mutumya. Ategerekese keri awaswaya pocha nebiwundu oluvanyuma lw'okugezaako okwetta lwa bbanja lya mitwalo musanvu. Olwali nnyo ekikondo n'abeera waggulu n'atula kuwayo ey'okubiri. Bwe yatudde mu kuwayo ey'okubiri n'abeerawo amatanyaze gabadde tegali. Amatanyaze olwakomyewo gamu bwatudde omulundi gumu. Gwasoose. Okolaki? Okulaba omuntu alinya ku masannyalaze n'akwata ku waya. Atalina nangatu. Ono asangiddwa mu ddwaliro lya Herona mu tawuni kanso y'ekisogo oluvannyuma lw'okuwalampa ekikondo ky'amasannyalaze n'ekigendererwa ky'okweggya mu bulamu nga gw'abanja aganya omusasula ssente ze kyokka n'atafa. Era ne wali kumutwala mu kusooka oyo omutwala mu ddwaliro yagamba nga ssente zange onoomubanja bwe nti bwe kiti ne bwe kiri onoomubanja ssente zange ebibanja bwe kityo kale abadde atundatunda ekibanja kya taatawe bwakyo. Era n'essaati ye yeeno mwe yabadde eyanyosebwa eti ninga twagezezzaako okwagala okutaza singa poliisi yatuyambye omusajja teyandifuddeko. Embeera ya Wasswa tewoomesa Nakabululu era nga we twogerera ali mu kwejjusa wabula nga mu kwogerako n'abasawo bategeeza nga bwe bakola ekisoboka okusobola okutaasa obulamu bwe. Wasswa Edward tumufunye ku ssaawa nga 12 ng'asiridde omubiri gwonna yalinnye waya amasannyalaze muntu gwa 3 phase waggulu nekamukuba yenna n'asiriira n'avaayo n'ago wansi yamenyesa amagulu kubi bombi naye okwaliwe okusinza okusiriira. Twogeddeko n'abatuuze be tusanze ku kyalo Gonve mu Mtenjeru ne bategeeza ng'omuvubuka ono bwe yalinnya ekikondo ng'asaga wabula ne bagezaako okumwogereza veeyo bw'atyo n'alema kwe kkubira ne poliisi essimu wabula nga tejja ekyazzeeko masannyalaze kumukuba n'agwa wansi n'amenyeka. Kati ababooda abamu ne bamugamba nti amuze yivaayo ujja kufa n'amala n'alemererwa ababooda abamu ababadde abamu abalinga abayaayi ne bamugamba muze yivo oba oyagala okufa kwata kweri esembayo yakutte ku eyo yagudde bugwe. Kubyewala omusajja yayidde banaesiraba nga nako n'agwawo yena ng'anyoka ng'ayaka omuliro ng'ayaka. Baba oluganda bategeeza ng'ono bw'aliko ettaka lye yatunda wabula ssente obukadde 6 n'aziwola kojjawe era nga zazibanja naye nga tazimuwa kwe kusalawo yejje mu bulamu bw'ensi newankubadde abalala bagamba nti abadde yafuna ekirwadde eky'okutabuka omutwe. Gamba simanyi abanja ssente ze abanja biki abanja biki kale oba yatabukamu ku mutwe tetumanyi bulungi awo naye yatabukamu ku mutwe awo namala n'atereeratereeramu naye ate twagenza okwewunya nnyo nti ali ku kikolo ky'amasannyalaze atali wa umeme. Tusobola kubanga tuyita kojja naye netumuyita netuba kansolin tekwabaddewo kusalawo kulungi naye katusobe katonda nti bwanaaba awonye tusobolera okuddamu netukwatagana netubatabaganya ne kojjaawe n'asobola okuba ng'akola ki ng'afunamu naye ate ne kojja naye tumugamba aleme kukozesa mukisa guno gwakubeera ng'ali azamaanya omusajja ono. Gavin Mukalazi omusawo ku ddwaliro lya Herona annyonnyodde engeri abasannyalaze gye gaalumizaamu omuntu ono omuli okumumalamu amazzi n'omusaayi wabula nga basobodde okumuwa obujjanjabi obusookerwako era ng'ategeeza nga bwe bagenda okumwongerayo mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Batugide nga talina okisijeni amazzi gamweddemu talina mazzi naye tugeza okumusaku okisijeni tulabe nti atereeramu okwo tufulanye omusindika mu ddwaliro e Mulago. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kubeera ng'ali azamaanya omusajja ono olw'ensonga alowooza nti mulalu naye si mulalu byayogera akukola ki abitegeera.